hosted Sarah and Andrew on their platinum introduction ceremony that took place on the 13th of December 2018. And they promised to wed this year. How beautiful. Let's first take a look at their introduction ceremony at Lukajum Corner. Never make the sky so Tuali ya imba bino, sinze. Chino nange chembuza, buliru nakuchene unya. Tochikono utabuto, buliru nakune kumeranga muto. Kukuru kutanga masi, mnyubu wangu mamirira kukutunyo. Mbuka kunyweseza, nebuku wa mkono bakutema kuna tata. Yeku vyomu wate, nebabajama maso ya bimana yobiaraba. Twasi twanga kisera, posti insta wanga kwa kera.
but I actually came up for. Cause I just wanna let them know that my feet are muted.
Sadness.
A sister to the bride, Nabatan Sarah, and I'm so excited about this day. I'm just encouraging her to be always a developmental lady on the side of the husband, and let them keep their strength with God, and everything will be okay. Hi, I'm Betty Nambajwe, a sister to the groom, Andrew. I'm so happy for you. I wish you a happy marriage. Please love, respect each other, and all will be well. Hello, Florence Ojambo. I'm her friend, OG, partner in crime. All I would say is I wish her a happy marriage. Best wishes, let her be a twin mother, that is a Nalongo. And all will be well. Hello, I'm Nabatan's Ruth, a sister to Sarah Virunji. I just wish them a happy marriage, and I ask them kindly to always learn how to forgive and always ask God for each and everything. Come marriage will be a blessed marriage. I am Nantongo Christine, a sister to the bride. What I can tell Sarah is, one, not only to be a wife, but to be a vicious woman. Proverbs 31. My name is Mwanje Ivan Chigonya. I am a cousin to Andrew, and I'm happy to be here. I'm so excited that he picked me to be his best man on such a very important function in their lives. And I wish them all the best. I know marriage is not an easy thing, but the two have to find a way of keeping it to work, and they have to trust in the Lord, and everything will be fine and perfect. Chigonya Andrew, ndi musanyufu olwaleero olw'okuba nti olunaku lwe tweyama mu kwanjula titujja kutukuza obufumbo bwaffe tutwala mu church nti lutuuseewo era lutuukiridde wadde tuyise mu bingi naye Mukama atusobosezza ne tuluyitamu. So ndi musanyufu nnyo olwa mukyala wange Nabatanzi Sarah.
Yoroku njagala kuva yonaje tuvude kutoka kuluna kuluno. Era twekwasa mukama kakasa tujja kuva tugenda bulungi buli kimu tujja kikwasa mukama kijja genda bulungi. Amanya agange nze Sara n'abatansi birungi onako lwaleero nga nfuuse mukyala wa Andrew Kigonya. Mpulira bulungi nnyo omanyi si buli omuntu akikola ki akituukako. Kitiibwa kiva wa Mukama. Tuyise mu challenges nnyingi okutuuka kuva we twava mu kwanjula okutuuka leero. Nibyo na tugenze tubikwasa Mukama Mukama so byasiye nannyini byonna yatuyambye mu buli kimu kyonna okubaawo era gwe tusinga okwekwasa. Naye nga tuyise mu challenges nnyingi okutuuka ku lunaku lwaleero. Okutwaliza awamu tebibadde byangu naye kasita weesiga Mukama kuba abasinga bagamba Mukama evivi yeddagala. Kati ebisinga obungi bikaluubizibwa ne bw'oba oli musabi. Ebintu ebisinga Mukama abikola ki? Abikutaasa. Ebikyukawo jjukira ffenna tuba ne characters za njawulo. Oba n'ebibi weesanga nga mubaamu obwo obutonotono obutakola ki obutakwatagana naye nga mu buli ngeri. Kasita omanya munno naye n'akumanya ebisinga obungi mugenda mukola ki mubimalawo mpola mpola. Kuga kugumiikiriza gy'okoma okugumiikiriza n'okumanya munno bulungi buli kimu mukituukako. Embeera yonna ejja naye buli kimu mukituukako kasa mwekwasa Mukama buli kimu. Ye message gye mbawa. Abawala bonna abali ebweru eyo kye mbasabirira musooke muwulirize bazadde bammwe musome bwe mumala okusomesa walina omuntu omutuufu akola ki ajja. Si ku papa tebyetaagisaamu ku papa. Mukama bw'aba alina gwe yakutegerekera ne bwe bubadde era amala n'akola ki n'atuuka. Sala mukyala wange omulungi kwebaza nnyo byonna bye tuyiseemu okutuuka ku lunaku luno era nkusuubiza nti tujja kubeera ffenna nga Mukama yembezi waffe. Andrew, nkwebaza okunfuula omukyala wo omutongole, that is in church, n'embeera za legal wife. Okuva na leero nendafuuka mukyala Kigonya, neeyanzizza nnyo neeyanzeege, abasinga tebakituukako naye Mukama bw'aba atuwadde ekisa kino tukimwebalize ddala. Thank you so much for being a part of this show, but let's just take a look at next weekend's episode. Mukwano kuliao tusaba mubererere laka mukwano kuli mpaka siyetu mabane ni mama tube maroyo sige mara yo doya bande kuba mutembe yesi ali abakore.
congratulations to you, Sarah and Andrew Chigonya. We wish you all the happiness and joy in your new marriage journey. And of course, to all of you watching, if you want to watch this episode and many more, just subscribe to our YouTube channel. That is UBC TV Uganda. And you can also follow us on our Facebook page. That is UBC TV Platinum Weddings for more updates on our show. I'll see you again next Sunday, same place, same time. Bye-bye.